Mbalamusizza mwenna bammemba, Mukama yeebale obbakuuma yonna gy'abakuumidde. Abafiiriddwa Mukama bannange abasaasire, ayongere ottugumya emitima. Nsi muno mulimu ennaku naye tugume kubanga Mukama ali wamu naffe. Nze Rachel Babirye Aliddeki ku 0789 48 mm 93. Ŋŋenda kugabana nammwe ku birungi ebiri mu muti gwe tuyita muringa oba muringa. Omuti gwe tuyita muringa oleifera, that is the botanical name. Abalala baguyita muringa tree, abalala baguyita horseradish tree, abalala baguyita drumstick tree, abalala baguyita bean oil tree. Naye nga guno gwe muti gwe tuyita muringa. Abalala nno baguyita miracle tree kubanga kuliko ebirungi bingi. Muringa ono tumusimba, omuti guno gukula ne guba munene ddala, naye ebintu ebikozesebwa ku muringa bibeera ebikoola, bibeera ebibala byagwo oba pods, ensigo zennyini nga zikuze oba nga nto, ekikakampa ky'omuti, emirandira gy'omuti, ebimuli by'omuti guno, ate era tuggyamu butto oba oil. Byonna tubisanga nga birina emigaso mingi nnyo era nga biwonya bingi. Mukama Katonda yatutondera ebintu bingi nnyo eby'okukozesa era tumwebaza olw'ekyo. Omuti guno omuringa oba gwe bayita miracle tree guwonya endwadde nnyingi, nga mu zo mulimu endwadde eya sukaali, kubanga amutereeza era n'obeera nga totawaana na sukaali ayambuka oba sukaali akka. Muringa ebikoola byagwo biba birungi nnyo singa obadde ng'osobola obbikola n'obifumba bulungi era n'obinywanga buli lunaku, oba n'okola green juice kye tuyita okubeera nga oyenze biyenge, oba n'obikuba mu blender n'onywangako, bibeera birungi nnyo ggwe alina sukaali. Ate abalina ulcers oba abalina embuto ezirumaluma, stomachache, bw'oba ng'okayizza ku bikoola ebyo obeerawo bulungi. Abalina amazzi amangi mu mubiri nga twagala gaveemu, era nago tukozesa ebikoola bya muringa. Muringa atuyamba ku ndwadde ez'ensigo. Awo nno tukozesa ku mulandira, guliko eddagala lingi eriyamba ku nsigo. Ate era ne gout. Gout bamanyi okugamba nti abalya ennyo ennyama, naye actually it's lots of protein in our bodies, and then we have accumulated uric acid nga mungi mu nnyingo omwo, tulina omuggyamu. Muringa atuyamba nnyo kubanga bangi tulya proteins nnyingi naye ate tetulya greens n'ebirala ebigenderako okubeera nga uric acid avaamu mu mibiri gyaffe. Kale twekwate omuti gwaffe guno muringa. Ggwe atannagusimba nkusaba osimbewo waakiri ekikolo kimu. Bw'oba tosobodde, funa gye kiri osobole okubeera ng'osobola okufunako ku muringa. Ebikoola ebyo bikazibwa era pawuda atundibwa ow'ebikoola, owa kikakampa, ow'emirandira, ate era n'ateekebwa ne mu capsules nnyingi eziri mu mawanga agali wabweru eyo mu diaspora, oba in Europe, in Americas, even in Asia. Muringa atuyamba nnyo nga tufunye amayute oba obubwabwa bwa sores, obubwabwa obujja ku mibiri gyaffe. Naye ate mu baana abakula kati nga mu Philippines, bo baasalawo nti buli mmere gy'otegeka teekamu ekikoola kya muringa, omwana akule ng'alina ebirungo bye yeetaaga mu mubiri gwe. Muringa tumusangamu calcium, muringa tumusangamu other minerals, potassium, ate n'ebirala bingi nga bwe nnaabagamba. Naye nga muringa ono ayamba ku thyroid gland oba eddookooli. Bwe tuba nga tulidde muringa, ayamba ku ddoko lyaffe okubeera nga ddamu bulungi. Ate nga wano licontrollinga hormones ezikola ku maanyi ge tulina mu mubiri n'obeera nga tolina bukookoowu. Eriyo abalina obuzibu bw'okwebaka, muringa atuyamba. Abamu nga beebaka nnyo ate abamu nga beebaka katono, kale nga thyroid gland nayo efunye obuzibu, muringa tumwekwate. Digestion, emmere okugisa obulungi, bannange muringa ayamba nnyo. Muringa bamanyi omutabula wamu n'ebikoola ebya ddoodo oba amaranth leaf powder, ng'ebikoola ebya ddoodo ebyo babikazizza ne babeera nga ne muringa ebikoola babikazizza. Bino nno biyamba nnyo ku oxidative stress, kubanga bangi tweraliikirira, gamba stress levels ziri waggulu, ate oluvannyuma ne tubeera nga tutandika okufuna endwadde ezimu nga sukaali, high blood pressure ze tutandifunye. Kale muringa katumwekwate. Muringa alimu ekirungo ekiri antioxidant ekiggyamu obutalavu mu mibiri gyaffe era n'atuyamba obutakaddiwa mangu, okubeera nga tufuna enkanyanyakanyanya ku mibiri gyaffe. Ate era muringa ali anti-inflammatory, alimu ebirungo ebiggyawo obuvune obubeera buzze mu mibiri gyaffe. Muringa ono y'omu tumukozesa okwetangira endwadde eya dementia, okwerabiralabira oba okuwungawunga, kubanga alimu ekirungo ekya dopamine ne serotonin. Bino nno bye birungo bye tuyita happy hormones, bituyamba ne tuba nga tetuli mu depression. Obeera ebirowoozo bingi nnyo, batera okukulaba nga ovudde mu mbeera. Naye ate era muringa mulungi nnyo ku nervous system. Ono nno engeri gy'alimu ekirungo ekinene vitamin E ne vitamin C, bwe biba byegasse biyamba ku bwongo bwaffe okubeera nga bukola bulungi, ne bw'oba nga waliwo ebyekweraliikiriza otandika okubeera ng'oddawo ng'obeera bulungi, kubanga oluusi abantu babeera n'omutwe nga guluma, naye ng'ate it's because of the stress levels ze balina. N'obalaba nga ne mood zaabwe zikyukakyuka, musanyufu si musanyufu, gamba ali awo. Ebirungo ebiri mu muringa bituyamba nnyo okubeera nga biyamba ku mood zaffe okubeera nga tuli bantu basanyufu, ate nga tuli bantu abalina emirembe, okugamba ng'oli mu nteeko. Muringa mulungi nnyo kubanga alina calcium ne phosphorus. Ebyo nno biyamba amagumba gaffe okubeera nga gakula nga gali bulungi era nga magumu bulungi. Muringa ono ali antiseptic era alwanyisa nnyo obuwuka obwo obuleeta okuvunda, bacterial infections, ne tubeera nga bw'oba ng'obufunye owona mangu, oba bbwa nga ly'ofunye ne liba nga teritana era nga liwona mangu. Muringa nga bwe nagambye ye aliko ebirungi bingi. Tukozesa ekikoola, ne tukozesa ensigo, ne tukozesa ekikakampa. Ate era ne mu nsigo muvaamu oil. Oil ono ayamba nnyo, era ebizigo ebimu ebiri very expensive abakyala bye bakozesa, obukanyakanya tebuliimu, buspots tebuliimu, obubwabwabwa buwona mangu, mulimu ekirungo ekiva mu muringa oil. Muringa oil ayamba nnyo okuggyako acne spots oba enkovu ezajjawo ku lw'embalabe, ne bibeera nga bugenda, kubanga ye alimu ekirungo ekya vitamin C ne vitamin E. Ate era bino byonna bw'oba nga obigasse bulungi, olaba nga bijjawo okubeera nga wano oli muddugavu wali oli mweru, kale ng'olususu lulungi nnyo. Ebizigo bingi ebikolebwa nga birimu ka oil ako. Bannaffe abalina emiti gya muringa mugitegeke bulungi, temugitemaatema giggyawo. Abalala tubiriisa bisolo ne tulowooza nti tunaabisangayo mu nnyama, naye naffe omuti gwa muringa katugwekwate. Abaana abakula tubawa ku bikoola bya muringa, ne babeera nga bakula nga balina amagumba amalamu, ate era n'obwongo obulungi n'ensusu ennungi, naye n'okubeera nga tebalwala, it boosts the immunity. Ensigo nno eyo eya muringa baagisanga ng'erimu ekirungo ekiri anti-carcinogenic, ekirwanyisa obulwadde bwa kookolo. Newankubadde ebeera ntegeke mu ngeri emu oba endala, nga tojja girya mu bungi ate si mu butono, kubanga buli kintu bwe kiyitirira ate oluusi kyonoona. Naye ng'ensigo ezo ziba nnungi kubanga zooza ne ziggyamu all the toxins, naye ate ne zizimba ne cells endala okubeera nga nnamu. Ensigo ya muringa epromotinga healthy heart oba omutima gwaffe okubeera nga mulamu bulungi. Moringa seeds defend heart tissues from constructural damages, nebeera nga omutima gwaffe tegwonoonekaoneka oba kulwalalwala mangu. Ensigo ya muringa eyo y'emu eyamba okuzza obutoffaali bwaffe obuggya mu bwongo bwaffe, ne tubeera nga tufokasinga bulungi ate era nga tulowooza bulungi. Bangi bwe baleetanga ensigo ya muringa nga batukubiriza okusimba muringa, baateranga okukoona ensigo ezo ne basena amazzi mu kitaba ne bateekamu ensigo za muringa, ne bakulaga ng'amazzi amayonjo gadda waggulu. Ensigo za muringa tusobola ozzikozesa okuggyamu obukyafu mu mazzi gaffe. Era bangi mu Asian countries, Pakistan, India, Malaysia, China, bakozesa nnyo ensigo za muringa ozisuula mu mazzi ge bajja okunywa, ne gabeera nga ebibi bigenda wansi, agatukula ne gadda waggulu, ne bagattulako ne gabeera nga gatukula. Kati oba nga gazikola ku mazzi, ate ggwe mu bulamu bwo tulina obutalavu bungi mu mibiri gyaffe, tulina toxins nnyingi mu mibiri gyaffe, ebintu bye tulya biriko pesticides nnyingi, obwo bwonna bubeera buto obuli mu mubiri. Ensigo ya muringa ekola bulungi nnyo era n'ekuggyamu obuto obwo mu mubiri. Ate era bannaffe Abayindi batera okubeera nga batunda kye tuyita drumstick, era y'oyo muringa, ensigo ezo ento ne babeera nga baziteeka mu nva zaabwe. Naffe ka tukikole tubeere nga tuziteeka mu nva zaffe ze tutegese, ensigo ezo ento tusobole okubeera nga tubirya era nga tubeera balamu. Mukama abeere nammwe. Nsigadde ndi Rachel Alidde Kibabirye, 0789 481193. Mukama tumwebaze olw'ebyo by'atuwa ate era tubikozese.